yange ze Nampijja memory nga ndi ex player wa Shoe Corporates. Currently tuina team tenga ba ex ex Sharks tuina team yafe era tujanga ni supporting a team rale lot ba wadde ebintu ebyokozesa ebyokulya ebipira actually twasalawo buli game nga tu ya home tubako neche tubawa katolwa lero bibye mulabye tulese bibayimbeko mu camp na daily life yabo ekitukozesa kino ekisokera ddala twagala nnyo ttiimu yaffe tetwagivaako nti batugobye wabula twagivaako kubanga twali like omanyi okoowa n'okola ebirala kati ffe kyatumotivatinga nnyo okukola ng'abakazi so kati abaana bana batulye wansi ate twagala bayite mu byetwayitamu oluusi temufunye alawense oluusi tofunye kyakulya oluusi tosola na kwegulira ngatto neffe betetwagala babiyitemu oluusi mutuka kusenga tewali mipiira neffe kyetwagala bakiyitemu betwagala babeere ttiimu etuukiridde twagala ffe aba ex-Sharks tubeere example eri ttiimu zizonna endala ezi abaana abakazi naddala abakazi abava ku ttiimu bagiddeko I am Kawere Richard, chairman and founder of the Shoe Corporates Club. Olwaleero tuba sanyufu kubanga tugobye omupiira gwaffe olwaleero. N'obubonero tubufuna, njagala okwebaza technical team oba abatraininga abaana bano nga bakulibwa Hassan. Embeera gye bataddewo okulabirira abaana, okubabudaabuda n'okubayigiriza okubeera n'omutima. Ttiimu eno twagitandika emyaka egiyiseewo twagitandika n'abo abo be mulabye be muyita ex-Sharks kuba the first twatandika nabo batandika club eno twagitandika neera kyenu kimulaba olwayo twagitandika neefuuka nga famire twe tetwatandika nti tutandise club twatandika club yakubeera mu competition twali tutandise ekintu ekitubeezaawo abaana nga kibakuŋŋaanya ekibayamba obutagenda mu bintu nga bya drugs nga biki kati nekifuuka nga kya famire nga buli muntu alabirira munne kati nze yalinga nga kyamaani waabe nga nzira omuzimu gwange okubakwasaganya kulaba kiki ekigaanye naye nga bonnabonna baali beerabirira kati embeera gye mulaba gye bataddewo yatandika nga kulaba eno etandika nti twatandika club eno tukuzanga family ne bwoba ozze n'osambirawo n'ogenda ne bw'ogenda mu club endala era bw'okomawo tukuwelkaminga n'obeera part of family.